Lwaleero tukyaliddeko famire ya mama w'omugenzi Honorable Mamadi Sseggirinya mukyala Justin Nakajumba era nga olwaleero nze mbadde ntumiddwa omukyala Grix mwena mumanyi bulungi mukwano gwa Honorable Mamadi Sseggirinya. Omukyala ono enfunda nyingi abadde ankubira amasimu nangamba Julius Katongole gwe yali mukwano gwa Sseggirinya nja kwesiga nkutume ogendo kyalire mama Honorable Mamadi Sseggirinya. Mukimanyi bulungi Honorable Sseggirinya yali mukwano gwange era mukyala Grix yasazeewo n'akwata ettu lya Christmas okuli emiceere okuli sukaali ennyama butto ebintu ebyenjawulo okulaba nti bitwalibwa biweebwe mama Honorable Mamadi Sseggirinya awe kakeeka wabeera. Era mukyala Grix nja kumwebaza n'atakomooko n'agamba maama mumulabirire era nettuliiryo. Mukyala Grix ono azza akwatibwako ku mutima okuva mukwano gwe yava mu bulamu bw'ensi eno omwagala w'abangi Honorable Mamadi Sseggirinya. Era mukyala Grix maama yasanyuse nnyo n'agamba mbadde mpulira nnyo mukyala Grix oyo kozi naye yali mukyala wa mwana wange. Iye maama n'asanyuka era alinze mukyala Grix okujjako Bulaaya bw'ava Bulaaya okujja okukyalira ku maama wa Mamadi Sseggirinya. Era bwe nazizzayo obubaka nga maze obutuusaayo mukyala Grix ne yeeyama ali mu nteekateeka okulaba nga azimbira mama Honorable Mamadi Sseggirinya ennyumba kuba yasazeewo n'ebya lenti n'agamba omwaka guno we gutandikira agenda kulaba nga amusasulira lenti era ababaddeko ku pulogulaamu zize mubadde kyaliko n'asazaamu byonna enteekateeka ze zonna n'agamba agenda kulabirira Sseggirinya. Ono tukwebaza mukyala Grix, weebale omutima ogwo, weebale Queen of Stockholm okuyimirira n'abantu, weebale kujjukira mukwano gwo Mamadi Sseggirinya. Mwava wala ne Sseggirinya amanyi Grix waleetera okunyuma n'asaagamu mu Sseggirinya yali amufunisiza olubuto lw'abalongo kati oba olubuto olwo lw'abalongo mbu ne babuuka emboozi eyo lwaginyumya n'awulira ennaku. Awo nno twebaza aba Spark TV okulaba nti muvuddeyo ne mulaga abantu nga Grix nti tebeerabidde Mamadi Sseggirinya. Maama Christmas agenda girya bulungi era yagambye Grix maama buli kizibu kyafuna tuba tusobola okumunoonyaako. Weebale nnyo mukyala Grix.